mulema n'atonda omuntu nga zoli n'atonda omuntu mu ngeri ye yonna kyagambye wa rabbuka yakhluqu ma yasha Allah yatonda kyaba ayagadde nga bw'aba ayagadde atonda kyayagadde nga bw'aba ayagadde bwe osanga omulema n'oseka sikakasa nti oba osekeredde mulema oba osekeredde ani olowooza singa osanze ekizimbe ng'eyakizimbye kikutte mu mbinabina n'osekerera ekizimbe oba osekerera kizimbe oba osekerera yakizimbye eyakizimbye ng'okutegeeza nti amanyi oba tamanyi singa yabadde amanyi yali kikoze nga bw'obadde osuubira naawe bwe kifaanana bw'osanga omulema oba kasiru n'oseka oba tosekeredde kasiru oba tosekeredde mulema wabula osekeredde oyo eyamutonda mu ngeri ng'eyo ng'omulaga nti singa yali wakutegeera si bwe yalikoze oba tuli ffenna bannange warabbuka yakhluqu ma yasha Allah atonda kyayagadde nga bw'aba ayagadde tabuuzibwa nti naye ate kakati uno naye atusobedde kino akikoze atya nedda gyotera bakubira ekifaananyi kya busagwa ye muntu gwe mumanyi obulungi olunaku busagwa maama we yamuzaala olowooza amagulu ge gaali genkanawa naye maama we yagamba alhamdulillah Allah kino kyampadde teyamutta teyamusuula naye olwaleero maama wa busagwa tajjula so nga abayina bolaba nti ate bali bulungi abamu babakulimira nti singa baafiira mu buzaaliro ng'omu ku bo ye ggwe muzadde womusuza ku butaakye kiwe kiri bannange n'atunula bwanaga emabegakawo obusagwa yali mu kifo ki ani owa disitulikiti owa gwali olidde ku bwero ki wano yadde okumuwerekera nga bagenda tunda poloti naye mwenna bwe muli abategeera abalamu naye nnyina yasiima ekyo kye yasiima Allah n'akimutera mu baraka kati Allah bw'aba akikutuusizza okkiriza nti Allah kino kyoleese nti kindiisi ega nti wallahi nze siizaala mwana atunula ati ewaffe gye tuzaala bannakimu abadan ononya kitaawo omulala Allah agaye nti atonda musajja omuwarabu lumu yazaala omwana nga muddugavu n'agenda eri nabbi n'agamba nti mukazi waye kyakoze sikiraba gwe singa oddayo eka omukazi wo ng'azadde omwana muyindi ale mukazi we azadde muyindi ogamba nti afaananyi jjajja wa Adamu alayhi salaam naye omusajja muwarabu omukazi we yazaala omwana muddugavu n'agenda awaaba binamugamba ekooyi naye ŋŋamiya nti ezaala kalamu meka ndi zonna lwaki mu ŋŋamiya ziba zonna mu bantu ne zitaba zonna ateeka kalamu zonna mu ŋŋamiya ateeka kala zonna mu ggwe aba kitegereka wadde nga oyinza okuba okiwulidde naye buddeeko oyinza obuteebaka naye nga ate ansa ntuufu yasobola okuteeka kala mu ŋŋamiya zonna azisobola oziteeka mu mukazi wo zonna kisobola kuba nedda yagaye wa rabbuka yakhluqu ma yasha Allah atonda kyayagala wa yakhtaaru ate yalina choice yagikola ki basiraamu olwaliro muli basajja yali choice yammwe okusaba ekiyunga ekyo baleke bateka ku kyabakyala choice yana walabirawo nga naye baka azadde kana ki tebayi bamala katunulya tukatulukatulu mwata tukaleezi balina we batunula ne bakatuma nti mwata tukaleezi alhamdulillah eyo choice bwasazeewo nti leero onaabe mulenzi onaabe muwala onaabe mulamu onaabe mulwadde onaabe bwati onaabe bwati yakhtaaru choice ye onaabe mugagga onaabe muki mbabuuza mwagala kuba bagagga oba baavu ne bwe butayogera nze ansanyizo jiga ezinga naye Allah yakhtaaru yasiima bwe yakanyuga naga nti nayoola nti abo bagagga bwe yayola olubatu olwokubiri mu baavu bwewagendera abo baavu naye bwolirwana okudda eno toyinza crossinga wegenda ekooyo oli embatu ng'oyola lumulumu nti ebyo byakulya leero bino byanja bwe baali bayoola bwe bati bano bagagga bano baavu bwe wakwatawo olowooza walaga wa buli omu yeetunuulire kati siimira gye bakkanyuga yogaa nti rabbana atina fi duniya bakuweera eyo obulungi mwana ate oluusi oyinza okubeera nga obugagga bw'oyagala naye nga togenda bufunira mu mirembe olwaleero ani yattakasiiwukira amuttira kimulowooza subhanallah Allah yayogera dda n'agamba mbakazi bammwe n'ezzadde lyammwe aduwwan lakum baaduuyi fahdharuuhum mubeekengeringa
wallahi alazim sibalimba bwenziri ewange eka oluvannyuma okutegera ayo saagizanyisa nga sinaba kweyambula ngoyo nsooka kujja mu sente zange gwosese ogenda kufundikira nakasiwukira sooka kujja mu sente zange nefunako genzikolaki fahdharuhum mubeekengere gwawoza mami mwezi lyo muzijjeemu lwali abanyingi togenda kuwona fitna emaali bagiyita ki innama amwalukum wauladukum fitna mwana wo bwalaba ku sente fitna kati kasiwukira mukazi we abadde amuttira ki jo batulaze omusajja ku tv yayira mukazi we ki lwaki bagambye lwaki amubbeko sente amutte asigaze ebintu fitna omukazi yasemuzu esente temuzizanyisa bwotuuka ekango mukazi salaamu aleikum ekusaamu sente zovenu mazo zitegeka gomanyi woteresere ero siwoteeka enkya naye bona obireetamu allah akulabudde bana bakola amasanyalaze balina akapande ke bateekako kuliko akagambo denja allah omukazi yamuteekako dda ate goga nti si denja wange si denja tusula namasanyalaze waka fitna waalaikum salaam munangika allah mune sabuni w'omusajja oyo mulungi mwalimu munabyeko nzampa buwi jazakallahu khairan sabuni we mulungi nnyo mumugule naye munnaye mukubiragalaka baga muntu wakolera ekirungi mukolere ki musasule mwembasomesa mwalimu padi ku sabuni ampadde mugampeemu allah yakhtaaru yalonda katonda nakulondera singa ojja kuba mumpi nulimire omuyaka kuba muwanvu tewesiima naga ojja kuba muddukavu naga nja kuba mweru neweekuuta ebiragala n'abakulaba ne bakusaasira nti onaafaaki kakongovule kadduka allah yasiima ekyo tusiime allah byeyatuwa tumugambye mwewe bweyatuwa allah wabarikli edda shiali twasomanga tuteddwe wabarikli fima ataita kompadde kanteeremuki baraka oba mwana baraka oba mukazi baraka oba buwangazi baraka kasente baraka ako kebakuwadde saba allah akateekemuki edda no twalina edduwa eyo la maania gwowadde teryasobola kumumma nga allah akuwadde teryasobola wala mutiya lima manaata gwowamma haramu teryalimuwa enne ebintu ebyalinga bikulu naye lwakuba twabidibye ebyekwate kale warabuka yakhluku ma yasha wa yakhtar yalonda yalina choice eronda ate yalina choice ekola tabuuzibwa lwaki okozebwa oti getemulaba la muaqiba lihukmi teriyo kujulira bw'aba asazeewo tolina ojulira wano kukulamula kwensooka simatidde ntugerako ku 2 simatidde 3 high court naye allah bw'asalawo nti kibe twenga nti allah agambye atya nti amusse wallahi simatidde nonanyayo allah omulala gyogenda omuwaabira teri yasembayo kisenge mwenna mugaa nti afudde nti afudde inna lillahi terina gye tugenda kuwaaba kuzika kwa saawa 8 teri kuwaaba walala fenna tumatira nti kyasazeewo kyekyo mukwagala n'okutakola yakhtaaru yalonda choice agambye makana lahumul khiyara abantu tebalina choice tugiina aba tetugiina choice allah yaga ojja kuba omusajja fesika ngenda kweteekako ekibajjo ky'omukyala wa ne bwokiteekawo tekitunda suleiman omuwasa oyo agandi mukazi naye tona musajja naye wano yetaddeko ekiyungo kya kikyala aguliko oyo abantu tebalina choice mulimu ebintu betalinamu choice allah yakutonda nga oli mumpi choice yeeyo munene choice yeeyo mutono choice yeeyo mugavu choice yeeyo mweru tetulina choice ku bintu by'obutonde allah byeyasala wabula saba katonda akuteera omukisamu ekyo kyeyakola ki mwalina choice okuba abaganda kyali choice yo gwe obutakuzaala bundi bujo ne bakuzaala mu ttamu si choice yo yakhtaara allah yalonda bwati ate waliwo webundi bujo mwetamutakkiriza alina betokkiriza ayeeri yakhtaara ma kana lahum alkhiyara abantu tebalina choice subhanallah allah erinnya lye litenderezebwe mu ngeri ze zonna
erinnya lye litukuzibwe, tumutukuze tumuggyeko obukyafu bwonna bwe bamutyebekako. Allah alina ebintu byeyigaana abantu ne bamunemizaako ne bamuwaga sizaala baga nti olimba wazaala n'omwana wo yaani yali sizaalibwa nti olimba olina maama wo, maama wo tumumanyi yaani. Allah aga nedda erinnya lye litukuzibwe. Subhanallah, tulitukuze tuliggyeko enziro yonna abantu gye bagenda balityebekako. Amanya ga Allah tugamanyi geyeewa, tumuyitaago geyakola ki. Omuntu kyeyeetuumye nti nze ndi mubazzi likakumuyita mukomazi, ni mukinjaaji likakumuyita kyatali. Allah agambye nze ndina amannya ameka gatubuulidde, naye alina gataatubuulira n'agasirikira. Tumuyita ekyo kyateeka okukola ki nga naye bwe yakola ki bwe yeeyita. Lyataatugamba nti lyeryo eryo ne bwe liba ddungi nga teyaliteeteekako tetukola ki. Ng'abalokole ennaku zino bamuteekako amannya g'atalina, bamuyita taata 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 taata. Amannya ga Allah temuli taata, agaffe ge tulina kino kikusaba taata tetulikiinaayo. Munaina abasiraamu wali bamuyita taata. Taata kitegeeza ki? Taata tazaala, Allah takola ki. Omuyimbi omu yamuyita afande. Amannya ga Allah temuli afande, bali bamuyita ani yayimba tumutendereze Mukama afande. Ekyo tulina afande. Mumanya ga Allah temuli afande. Bwe tuba tusoma jalla jalaalu afande jalla jalaalu teriri mwayi mwedeko sheekh alisoma temuli afande. Kati gwe byonna lyosuubira nti linnya ddungi nga Allah teyalyetumire tokola ki. Omuntu oyinza omuyita ekintu nga kirungi naye takyagala namuga kimugagga naga wewale nnyo ssebo naffe twali tubwagala naye nga obugagga kibi. Subhanallah, Allah erinnya lye litukuzibwe. Wa ta'ala, kitiibwa kye kigulumizibwe. Amma yushrikun, twawukane n'ebyo bye bamugattako abaki bamushirikina bingi bye bagenda bamutyebekako. Tuleke okubafaanana. Era mu swala tugamba nti wama ana nze siri bamushirikina abagatta Allah byatayagala mu mannya ge mu mbeera ze zonna. Wa rabbuka ya'lamu ma tukinnu suduruhum, Allah amanyi ma tukinnu suduruhum, ebifuba bye bikoze eki bisirikidde. Ekyo nno kikulu. Era waliwo olunaku yaga nti yawma tubla sarai, Allah lwagenda okwanika ebyama. Fama lahu min quwwatin, amaanyi omuntu gali mu bula. Wallahi tayinza kufuna maanyi. Nga poliisi yanoonya nebulwa, abantu ne banoonya n'embwa ne zikubulwa, ne bagaa tukulekedde Allah, bagenda okwanika nti ono omwana ye yatta kitaawe. Amaanyi ayinza okugafuna. Waliyo mukakasiwukira ayinza okufuna amaanyi. Nyina yamugaye namugaa towassa mukazi oyo saawa ero. Fama lahu min quwwa, amaanyi gakubula kasita bamala okukuswaza. Singa bukeera enkya wali eyo waffe omusajja bamutunyumiza bakadde baffe. Musajja musiraamu yabba embuzi, musajja mukulu walimu embuzi ya muzeeyi ku kyalo n'agenda agibba. Nga omanyi ka muzeeyi bwe kasiikuula enduulu n'ebukala ekyalo, oli n'adduka n'embuzi. Naye engoye edda tezaalinga nnyingi nga kati. Omuntu yabanga n'olugoye ng'abantu bakola ki balumanya. Ekyomukisa omubi, enduulu bwe yakanya ennyo bwe yadduka n'embuzi enkofiira n'egwa. Ku makya kagenda kalambuza abantu bwe yayisizza embuzi ng'enkofiira ya kamade eno. Ettabu bwe bategudde bwe bagande kamada ti oloweka sigwa tunde embuzi nti ntya enkofiira eno yange. Famalahu, amaanyi gakubula kanti enkofiira yange yaziitye wa muzeeyi nga te wewaayisi yatutte embuzi. Wabadde odduukirira nduulu, maanyi gakubula. Naye Allah agambye nti amanyi ma tukinnu suduruhum, ebifuba ebiri mu kifuba awo. Wallahi mu kifuba kyaffe mulimu ebigambo ebinene ng'osaba Allah aleke kubyanika eri bantu, oyinza okuswala ekyange n'ekikyo. Olaba otya omusajja nga mukwano gwo bwe mubeera, naye buli oweetegula n'ovaawo ng'adda wakaawo ku mukyala we, naye ng'ate mubeera mwenye. Oba si ekyo ng'ali mu kukola olugendo okutta, naye nga mwayiddemu naye ekyemisana. Allah agamba nti ebiri mu kifuba byonna byonna nze mbimanyi, yadde tonnaba kubyolesa. Ate n'agamba nti si ekyo kyokka, wama yu'linuun, ne bye bakola ki ne bye mwolesa mbimanyi. Oyinza kungulu okwolesa nti oli musiraamu naye nga mu butuufu mu ssanduuko ey'omunda toli ki. Wano ffenna toyinza kubuulira banno nti olina essabo. Kisoboka bannange?
naye Allah akimanyi wootudde nti gyeriri n'essubi wakalisaako eppya. Akimanyi oba takimanyi? Mukimanyi naye abalina ebibbo by'abalongo ewaka essaawa eno bwebabuuza mubiina seeka nedda, naye ng'omanyi n'emmwanyi ezirimu nti nnya twakagula ne tuli waliguza obisa mwezi manyi. Ate Allah yatukolera omwoyo bannange, omwoyo gwonna bw'oyagala okutuma ne bw'okutuma kati essaawa eno wansi w'ekitanda kyo teguliye tolabayo. Nze sirabayo naye gwe tolabayo. Effumule we liri tomanyiwo, liri mitwetwe oba lirimira nnamiro. Wallahi mwoyo gukubulira nti jange liri mitwetwe nakati lirimira nnamiro yakanaliomufaliso buli omwoyo gukubulira ebiri mu nju yo byo, si mu nju ne mu kibanja. Bwe wali ozimba eccupa gye wateeka wansi mu nsingi era ogimanyi yali ya soda oba mineral water, wallahi ozimanyi. Naye tosobola bibuulira basiraamu naye byonna wajja kujjayo olunaku babyanike nti otunuulire TV yo bakuteremu ka CD katandika okutambula nga bakubuuza oyegwe oba si yegwe. Alabikaŋŋanze kigambo alabikaŋŋanze lulimi lwa muntu asingiddwa musango nga bakulaba bulungi mwera ne byoyagala okugamba nti awo tebalaga awo babuuke omanyiwo naye gagati olabirewo ddala era ajja kuyingira muliro kujjako nga mumativu nti nze ne bwe mutabala mundeke ŋŋende. Ngulaba bulabi tosaana najja nagwe wennyini okusinzira ku yenvuddewo bwe balemu okuva bukyoweza myaka 15 ebikolobero by'okuzokolaki kati muffe abali wano muffe waliwo mumutima gwamanyi nti nze mubutuufu bwe mba naagenda ku bakazi mpezezza 10,000 ebyo yakimanyi. Gwe bwe balabalamu gwe bwe wali ejjini mulimu agana naye bonna awo oyitiriza nze mutuufu nyinaala naye bonna bali muki mu kigo kyaki basiŋŋana madaala. Ate eriyo omuntu ng'agamba nti nze seeka ne bwe mulisoma obwenzi mutya ebintu byonna kusiiba nja kusiiba okusiiba kyammwe amaba kita kyaffe kisiiba kyammwe nja kisiiba neswala zammwe nja kuzisaala byonna ebintu byammwe nja kubikola by'abaani mwina akajanja eswala zammwe kiki byonna ebintu bye mujja kubikola naye kyesijja kuvaako bassebo kyekiki Allah bwe buzibu bwe tulina mu duniya nga bye mwolesa mbimanyi ne bye mukwese mu kifuba mbimanyi. Wa huwa Allahu la ilaha illa huwa, oyo amanye ebyo ye Allah, oyo akola kyayagala asaana okuteererezebwa ati tumugattako amanye ebyaffe ebiri kungulu ne munda yani wa huwa Allah yani Allah la ilaha teri asaanidde kusinzibwa illa huwa okujjako ye lahul hamdu fil ula yalina okwebazibwa wano ku nsi wal akhirah ne kuki tulina omutendereza tulina okumwebaza ku nsi ne ku nkomerero ku ntandikwa ne ku nkomerero tulina okumwebaza kubanga ne ku akhira abaza okuyingira ejjana bagenda kwebazaani waqiila alhamdulillahi bagenda kumwebaza ne kuno ku nsi ye Allah yeebazibwa. Basiraamu obusiraamu buno bwoba obwetegereza bulungi Allah bwe yali atonda ensi eno teyatondako ffekka era tekialanga n'olowooza nti ku nsi tuliko ki ebitonde byatusooka okuba ku nsi gaali majini tetwajjako buki buzi ebitonde ebyo Allah yagamba nti Iblisi oyo kaana minal jinni yaliwo okuva edda naye nga ye yatondebwa mu baki era ne bagamba kufuna Adamu yagaana ye naganze wankolamu muki khalaqtani min tin wa khalaqtani min nar wa khalaqtahu min tin tegeza yaliwo dda kana minal jinni yali majinni gatusooka okubaawo majinni mu nsi mwe gali batigalimu fa ng'abasiraamu tukkiriza nti yegali ne sura namba bagiyita sura tuki era nagamba minal jinnati waki bino nabujuliza okukulaga majinni weegali naye bwe tumala okujja mu nsi muno ng'amajinni mwegali nabbi n'atuteekako enkomera bannange mugenze mu nsi temugondera sitaani muswati yasini yagamba atya alla ta'budu innahu lakum sitaani muzze mu nsi nayimwiramu aduuyi kati n'atuteerawo embeera ezijja okubeera nga wakati waffe ne shaitaani ateekawo ebintu ebijja okubeera nga bitubikkirira bituwa protection obukuumi nagamba oba ogenda okulya emmere amajini ago gajja emmere yo ng'oyatagalagaliko giri ogamba otya bisimillah tegasembera ku mmere eriko bisimillah temulyanga n'amajini
nega nti ate wakul samillaha wakul liisa omukono gwo gwa yamin amajini galiisa ki nagenda nga atubuulira ebikwatagana n'ensi y'amajini olw'okuba balabe baffe tusobole ffe okubeerinda nagabo amajini ago gabeera nnyo mu toyireeti eyo ate amakyamu nga bulaba abantu abakyamu abaliko amajini babeera nnyo kasasiro kati walina amajini nagabo oba mugenda nga mu ttooyi nga bisimillah allahumma inni audhu bika jendaga waliyo abalabe bakubuthi ne khabaith amajini abi amasajja n'amakyala naye abantu mugenda musaatuuka eyo dwa temujogera bakubuthi ne khabaith eri ne beekolera emirimu gyabwe ne bataalikoze ng'osomye edduwa eyo n'agandi amajini ago mugeerinde bwe muba mugenda eri bakyala bammwe gabeera nammwe tugagobewo tutya ku bakyala baffe bisimillah yesooka allahumma jannibna shaitan buli lwosoma bisimillah oba omaze okulifuuyira mu maaso terikulaba akagambo bisimillah kakolanga boolaba tulaba tv bwenakugamba tulaba tv ekifaananyi ekyentiisa ne bakiteekako ki akabikka oba olaba naye nga tolaba kifaananyi ki kiriko akakola ki kati kasita toteekawo kabikka n'ogenda okunkumula n'ogenda mu ttale weeyambe nga tosomye bisimillah amajini gakutunule gano omusajja omukulu apamawalo ate nseenene nswa kyewagataddeko kabikka butakulaba naye wesoma bisimillah gakutunulira naye nga tegakola ki oba tuli ffenna ne mutunulya enkunkumula gye tukunkumulamu bannange abakyala nno baba batambula ku kkubo eyo abanga ali ku subhana rabbiya alazim bakazi baffe bakunkumula buli tembalaba nga bagenda okuziika ono omutwe guli mu kkubo akanyuma akatadde mu ttale takuli bisimillah amajiniregetulekalekalira bunu kati byebirwadde byetulwadde ebiyitirivu nabbi yatuwa nagaa ne bweba nte eyo ne bamalako agitanda neefa nga tekuli bisimillah temukola ki wala taakul mima lam yudhkar smullahi alayhi fainnahu rijsun oyo kazambi teri bwatemugirya bisimillah kyokka kigambo kiva mukamwa tetukisomera kuli ku musayi gutya bisimillah wekyogerera eno allah ateka enyama yagifuula enyama basiramu nekwekuzanyisa bisimillah ate bwomala ekyokola kyonna kyomaze nga kirungi gamba ki mbuusabuusa nti kumwe naabalidde ekyemisana mwagambye bisimillah mbuusabuusa mwabivaako bisimillah mugisoma ku yidi ngaenyama nyingi naye noyitira kukwata kasooli mberengeyo maze ojjookyaloga bisimillah si kyangu genda kunywa amazzi nosoma bisimillah olakola kicupa ya soda nerega bisimillah bwomala okunywa gambako ki alhamdulillah allah yeebazibwe bannange nze kati wali muzeeyi wange takyayisabo mmere wiiki ezi buli kyakulya kyonna kyagala mutima naye wano tekyayita webiri naye tabirya naye nga tonakutuwa ku mbeera eyo gamba alhamdulillah ng'omaze okulya allah mwebaze nti oli wa buyinza nkwebaza okuyisa wano emmere simbageziko gisindika egendeyo sente zaalina mmere weeri tekyagenda gambako nti alhamdulillah naye ffe ebintu tubitwala nomale oteekwa kulya oteekwa kufuluma oteekwa kulya oteekwa kufuluma mugambeko ngaessaawa tennakaluba ti alhamdulillah allah nkwebaza mukinene nekitono alhamdulillah ala kulli hal walahu lhukmu okulamula kwa allah yalamulanga bwakoze eki bwayo wa ilaihi turjaun kyokka bwe munaava wano mwenna obudde okuzzibwa wani wa allah fenna tugenda kuzzibwa eri allah batunuulire nga bwe tutwala abaana baffe mu masomero abaasoma obulungi lipoota zaabwe ziba nnungi abaasoma obubizi baki mbi naffe tugenda kugenda mu maaso ga allah buli muntu ateekeyo lipoota ye wamala emyaka emeka ku nsi 7 leta tulabe eswala 8 2 zaidi 2 wazisala mugenze kuziika ng'otya okufuluma mu kidaala ate nga tezirina na wuzu musajja omukulu bena balina ekyaki eyirimu mugisome ejja kubanyumira ejja kubagasa ng'omukazi weeka alina ebizigo n'enviiri azikoze sima omukazi takola nviiri ebyo birimu ebyekyavu lwaki takola nviiri allah abiyita ziina kyakwewunda allah bwe yayoge ku mukyala ate bw'ataasiba ala neesiba
omukazi bw'abeera naawe ne bw'atayambala lugoye ng'alinga bwe yazaalibwa nomugamba ndi ngoye zo zonna zijjeeko hakkiyo alina kwewundira naye bano ab'ebweru bwe mwegomba ate abeebammwe balina kaweke siwe kiri bano bwe beegomba omukazi alina oluviiri oweewa alina kaweke ogera mukwata mu bwati habaaba kibali bwa haramu mukazi w'okukola enviiri ng'azikolera ggwe okweyonja nga yeeyonjeza ggwe okwewunda nga yeewundira ggwe teriyo mu nsi muntu atayagala kirungi okujjako ng'obwongo buliko damage ekirungi katonda ye yakikola nga kyagalibwa buli muki olw'okuba oli seeka tosobola kulaba mukazi mulungi ate kyeba baseeka kyobadde batolako abakazi baseeka nabo balabanga mmwe era bwatunula bwatagani masha allah tolowooza ali olw'okuba abeera mu kurani nedda ssebo aba alaba mu ngeri ze ekirungi akyawula ku ki kweza bonna abakazi abanyira bayita bamama be bikakanyizika obiyita byangu neseeka naye muki muntu nga gwe era bwotabeerawo abamu bagenzi ne basiribwala nti seeka ntwalya mukazi wange makka ati kino mutawana inshallah agenda okuddanga mubuze abawangadde bano babuli bagisaaka agambye atya wetabtaku min fadli lwaki allah agaye tabtaku min fadli obudde bw'emisana tatwagala kutuula eswala ewedde kola adhikaari tambula oyidu walaallakum tashkurun ng'asuubira oluvannyuma lw'okufuna lizi eyo yonna gy'onooba ofunye ng'obudde obuwumula butuuse bw'ekiro onoobunzikako n'ogaa nti alhamdulillahi nojjayo kweko kakuwadde nogotoolayooko newebaza n'okubaza nti alhamdulillah allahumma ma amsa bina min ni'ma ayi allah ekyengera kitwongezeza nga okituwadde falaka alhamdu walaka shukur tukwebaza era tukutendereza oba ya rabbi laka alhamdu kama yambagi lijalali nga adhikari bwemuzimanyi faminka wahdaka la sharika laka falaka alhamdu walaka shukur biro byonna bivudde gyoli si magezi gaffe bangi abakeseza nga tebali ngaffe bala bali mu lwaliro bala bagudde ku bubenje falaka alhamdu tukwebaza fayauma yunadihim olunaku lwajja obakowola fayakula aina shurakai abagambe aina shurakai bali wabe mwangattangako alladhina kuntum tazumuna awe mwagambanga mbu bakolanga bwenkola challenge kibagenda kulabikako wanazaana tugenda kujja oba kusowolayo min kulli ummatin shahida mu buli umma tugenda kujja mwagenda ojiwaako obujulizi kati eno gitulina wano gitulinayo umma eno gyetulina ki shahidan agenda ojiwaako obujulizi tusobola okubawaako obujulizi nti oyo mu taalimu yali abaddewooko onomulabako mu taalimu tusimulabangako onomulabako nti otitula ali kusobola okuba omujulizi allah nagana wa obujulizi kubano kuliko yali atuddeko mu taalimu nasoma yo twaliko naye noyo twaliko naye kale tugende ku nyimbe bisimillah osobola okuba omujulizi ono yaliyo kulungu oba teyaliyo tubeera naise ate naye tubeera kulli umma buli wemubeera bagala kujjamu omuntu owekuba n'obujulizi tubeera nabo nze twali nga tubeera naye nabivaamu tonesibaako nti tubeera naawe era twama kulli umma ebintu bye tubikola wano ku nsi naye eri allah bigenda kutuswaza obuwala buli obwetunda wali bagenda kujjamu kamu bagaye rose abasiraamu bano boogerako ki oyangula tisaka kunsirwalirako n'oyo allah gwa buli gwalironda tayinza kwogera bukyamu yauma yakumu ruhu walmalaikatu jukira olunaku allah lwaliyimiriza zimalayika zonna nga ne jibuliru mwali sofa nga bali la yatakallamuuna nga tewali asobola kubaako kyayogera illa man adhina lahu rrahmanu kujjako katonda gwagaye ndi gwe naye waqala sawaban nga buli kyayogera mazima tayinza kuwanya bamalaya bagenda kufuna shahidi abasiraamu batugulanga mu ramadani twenayo gwomanyi ddala ajikaweesa lunaku lugenda kubalwa abakati ajikaweesa oweffe emityana ddala haji ishaka kulli umma kati buli gyobeera ngaolina akabondoko abali kuwaako obujulizi gyebako bakolaki lwaki obujulizi bugenda kwetagisa omuntu asobole okuyingira ewejja nejjana ng'akakasiza mu mutima gwe nti alhamdulillah nowe omuliro nga tagaye nti bandyazamanyiza shahidan
fakulna hatu tugenda kubagamba abantu hatu burhanakum buli muntu aleta obujulizi bwe ku nsonga ki buli muntu aleta obujulizi gwe wasinza lubaale nti leeta obujulizi nti yali asaana kusinzibwa leeta ensonga kyoyinza okuyimirizaawo ekakasa nti wali mutuufu okukolaki oba wali mutuufu okusaala batusomesa bwetufaa gye twasoma buli muntu agenda kuyimirizaawo ki faalimu bagenda kukitegeera nti anna alhaqa lillah ti mubutuufu amazima galina Allah buli Allah kyeyayogera ge gaali ki watammat kalimatu rabbika sidqan amazima abantu ku lunaku lw'enkomerero bagenda kukitegeera mu butuufu obusiraamu buno ne bwotaba musiraamu kasita Allah akuwangaaza yadde toli musiraamu owa obujulizi ti anna alhaqa lillah amazima katonda yagayina genda laba tali basiraamu bagane naye mubutuufu abasiraamu bo be bajulizi ku bya Allah siraamu atusinga mu kino bagenda kukiwako obujulizi gwe kiwa bubi myaka abantu faalimu bajja kukitegeera nti anna alhaqa lillah amazima Allah yagayina genda layo olwaleero myaka 10 tebatayirira nagana abasiraamu atuleka n'obwana bwange babusale abantu bagenda kuva ku nsi kuno nga bakitegedde olwaleero akaliga banywa omwenge omuzadde agaane bannange abaana batwononeseeka abasiraamu mwesiimye genda ku nyambala juzi omukyala MP agamba bino byetutesaako byonna ebyokwambala nga abasiraamu mwesiimye tebibakwatako alimu anna alhaqa lillah gwe omusiraamu tomanyi nti oli mu mazima naye ate abatabula esiraamu ate beegomba busiraamu ate gwe omusiraamu tomwego yagala kubiddukamu wegenda bali ku sekukulu bagenda kuda sekukulu baga abasiraamu mutusalire ensolo ensava alhaqa lillah bagenda kukitegeera okuwasa abakazi abangi olwaleero balina omu naye balaba nti abasiraamu atusinga n'ensonga nazikuwa nitera bagamba wali nti n'abaganda baga nti engalo ensajja teryemu enkazi mmeka nnya fe twabiteekawo anna alhaqa lillah abantu muwase anna alhaqa lillah gwatali musiraamu ogenda olabika olwaleero tuziikirawo fe abasiraamu abatali basiraamu batandise twegomba sente bali muneewole omufu yajja dda efwadda bali awo babasuza bweru siraamu ayo batusingira anna alhaqa lillah abali mu banka bagamba siraamu li batuufu banka zajja kutubba bubbi kati atweyagala ki siraamu tuwenyumiririza muki wadalla anhum bigenda kubabulako makanu yaftarun byonna ebyobufere byabwe ebyobulimba bibajjanga babyetekawo nga babiteekawo bigenda kubula olwokuba nti abantu babula lwa sente mukimanyi nti sente zezitera otubuza abantu bonna bakeera ku makya okufuluma mu mayumba gaabwe baba banoonyaki sente naanaafuna naanaakolaki ne gwe bagenda okubba naye anoonya sente fenna ekitufulumye waka sente naafuluma okugenda okusoma anoonyaki owokulima owa capati owa poliisi owamajje bonna banoonya sente nga bazinoonyeza mu makubo ag'enjawulo naye sente ezo zitubuza kati katonda agenda kutuwano Allah ekyafaayo ky'omusajja yalina esente kyezamukola kasiibukira aga nti inna Karuuna wali omusajja gwe bayita Karuuna bigambo ebyo mubyegendereza Karuuna ne Haruuna Haruuna yali muganda wa Musa ye nabbi Karuuna yali wa famire ya Musa naye nga muntu mukyanga mugagga kana min qaumi Musa naye yali mu famire yani naye fabaga alaihim oyo ye n'abalalukako yabakolaki yabayayukako famire ya Musa nga omanyi nti famire ebeerawo olwaga nti oyo mwana waabangabi naye baaba yayawukana mbanne omwenga asula musi ne Karuuna bwe yali mu famire ya Musa naye bambi fabaga alaihim n'abayayukako waatainaahum min alkunuuzi twali twamuwa amawanika g'ebyobugagga ziyite banka olwaleero nga alina sente ne zitalina alina yali mugagga ma inna mafatihahu nga ddala mu butuufu ebisumuluzo by'amawanika ago latanuugu bisobola okulemererwa bilusbati gurupu alusba abamanyi bagamba gurupu erimu agasajja ag'amaanyi 40 nga si basajja basajja wabula ulil quwwa abalina ku maanyi gaabwe nga Sonko abantu abaana abenkana Sonko nga babakuŋŋaanyiriza ebisumuluzo byaki by'amawanika ga Karuuna wallahi nga tebabisobola babisangamu obuzibu bisula tusule wano ffenna ebisumuluzo byaffe bijja mu kakutiya abasaaze baawano nga twasadde yidi bagamba buli alina ebisumuluzo abiteeka wano tuyite abasajja 4 baleme olinako ekya keesi erimu engoye zo ya muti akakufulu okalaba olinako ekyenjuuyo
yenna abalina ebisenge ebisumuluzo ebisiba mu ndobo mu nyumba sibatono olugali ebweru n'emiryango nga teyebaka wakati baggalawo kyekikuggazaawo ate eri ewaffe mu byalo bateekawo kasumaali bo kasumaali kimukaaga n'akaweta baka muggaleewo gye biri omalidda ne beebaka kamfatebule osibyewo nsibyewo naye nga kyasibyewo musumaali gye biri omanidde si gye tukulidde oide yenna bwe tuwangaalewo muzeeyi abeera mubulanga musibyewo mwekebera oluggi basibyewo maama yamuganda basibyewo naye nga basibye eki batya okusula nga si waggale nakati gyebiri seeka byone wambe muli bulungi yebiri eyo ebbalibbali la ilaha illa bo baatawakkala ekijja kijje bateekawo obutezi kabisibyoto abo bateekako kinu akasumaali kavuddemu nti muteekeko ekinu gyebiri oba nedda yensi mwe tuyise naye kakati Karuuna ebisumuluzo byalemereranga abasajja 40 okubisula ate nga bamaanyi Kinaaya ayagala kulaga obuzito bw'obugagga bwe yakola ki bwe yalina eri omuntu gw'oyinza okubala obugagga bwe nga tobaze ssente n'obala byalina omusajja alina buli lunaku ayambala engatto tagiddamu mulamba kati alina ssente kati Allah okubala obugagga bwa Karuuna yabuyisa mu bisumuluzo n'agamba nti idh qala lahu qawmuhu abantu bwe baatuuka ekiseera ne bagamba omugagga oyo la tafrah lekerawo okukola ki okuyitiriza ennyo essanyu amalala manye omuntu bw'aba ne ssente ssebo ssente ziine entambuza gye zikola ki zikutambuza bulala otandika okugula ebisumuluzo ebiriko akantu kawe bakuba salaamu aleikum nga osanyusa kakuufu eyo nayo ddala lya ssente n'ogula omuggo n'ogula enkofiira eyimiridde ga nsobola okukuba nenkusasula tebali aboogera batu omugagga n'abatusaako ekizibu aline mwebaza nti alhamdulillah atyokanga n'akiraba ati mu kizibu omwo ate mwe muyitiddemu wano omusajja yasomera enju y'omuntu wano ku hayiwe wano waffe akayumba ke kaali kabi naye giyitawo olwali olabe yeebaza Allah yamutomeseza ennyumba ye awiwaffe awo wano ku luguudo namusimbira ennyumba matiri bona kati si buli musiiba nti gulimu ebibi byereere n'agamba nti abantu bamugamba nti naye Karuuna ng'olya nnyo layifu tokyalabawo bantu la tafrah tewalisanyusa ennyo otyo inna allaha la yuhibbu alfarihin Allah tayagala abantu basanyuka mu ngeri y'amalala entambula ekyuka enjogera ekyuka entunula ekyuka omuntu nga badde afunye ssente bulungi n'enseka yeekyuka enseka yaffe yeekyavu eyonona obudde esikamu katono bwati ate bona ne bagamba nti yeekyo akati ne bamugamba nti wabtaghi noonya fima ataaka Allah mu buli kyaba akuwadde noonyaamu ddaara Allah buli kyakuwadde fuba okulaba ng'onoonyaamu akakwesoso akhira weetuukira ku ekyo kyakuwadde akuwadde bugagga akuwadde baana bakyala buli kyakuwadde Allah fuba okulaba ng'onoonyaamu ddaara wadde nga wala tansa nasiibaka min ad-dunya teweerabira ate mukabogo muki yambala bulungi lya bulungi nywa bulungi ate bw'obeera ng'omwavu weewale nnyo okugenda mu kiraasi etaliiyo tosobola kujaayo kuba banagulawo firiji ne bakubuuza tukuwa eki n'otunulamu bwoti mu firiji Allahu akbar oyinza okuddayo kanoga naye abantu beewulya kati yaguddewo ndabeki oyinza okutuuka mu maka g'omuntu ne bagaa ntuula mu ntebe n'oyagala okutuula ku ttaka nakati atula wali waggulu nti tojjamu ngatto bakuzikutaasa mu butaasa olaba nga sigigi nga tuzirike mushe tuzijjamu tyaka tuzijje nemukanira ekyo bagaye bw'ofuna ssente wabtagi fima fuba okulaba nti ssente zo ziri muki akhira naye ate teweerabira mu kaboko muki sikubeerawo nga musajja Allah yakuwa emaali ng'enkofiira ye erimu ebituzi sitokisi zoyambala bugere bubiri bwe bwebisi Allah ayagala nnyo bw'agabira omuddu ayara athara ni'matihi alayhi ekyengera obugagga bwakuwadde bukulabikeko lya bulungi yambala bulungi akayumba kalongoose otambulye mu kidduka ekirungi okugyako ng'obulamu bwo tebukola ki aga nti sirya bisiike teweerumya nga Allah akoze ki akuwadde aga nti ekino yatansanasiba akakazi akalungi kawadde kati ngenda kwesa mukyotala
onoomusobola nti sente nzirina abaganda nkoze eki mbakooye abagenda eri ngenda batwala eri mu nnimiro onajja wakulamusa bagenyi baye nga bakoze eki muzungu bayita presentable kasi ofuna sente ebyo byonna allah agambye eki tewerabira mugabo gwo muki mina duniya mugabo gwo mu duniya gukozesa agamba nti wa ahsin kama ahsana allahu ilaik isa bulungi abantu nga allah naye bwakoze eki sina kizigo sente bweba ozifunye nolaba ayimbwetaavu mukwate ku mukono mugaye mwana gwokola mulimu ki timunange haji manyi okukanika naye rabbi siina sipe binanka byuma kiri nti nkuwuze miliyoni ezi nkoze eki njagala mu desemba njagala ki sente zange owulidde kiye tandika okwiga omukwata ku mukono singa obusiraamu bwayifaanana bwe buti allah singa batuwana wena mwena temuliibo kati wa ahsin kama ahsana allahu katonda bulaba nga alina kyakuyisizaamu obulungi fuba ate naawe okuyisa obuki hadisi egamba nti allah abeera mu bizibu by'omuntu oyo abeera nga naye ali kumala ebizibu byabaki kasoobera nga okulusana mu kumala ebizibu by'abalala allah aba mukulusana mu kumala bibyo abantegereka abalala bayise bulungi nga allah bwe yakola kirika gayita mageziko nga karuna bwe tujja mulaba wala tabgi lfasada fi l ard obugagga tobunoonyamu kusaasaanya ki omuntu bwafuna obugagga ebiseera ebisinga obungi ayagala kusaasaanya bwononefu nanzimba ambyasi eri masaka ambyasi mityana ambyasi kampala ambyasi basomerayo quran swala waliyo ki ekikulu bwenzi nakunywa kibe kiri allah bakuwa obugagga weewale nnyo okubeera nga ebeera ensibuko y'okusaasaanya ki obwononefu mu nsi muno ebintu ebyo byegende isa bulungi abalala nga allah bakuyisiza obulungi sente zo weewale nnyo okubeera nti ensibuko y'obwononefu waliyo abasajja balina sente abasiraamu bali mu kuzimba bbugwe kaddeyo miliyoni 4 ozimba ki maaliyo leka kugifuula nsonga esaasaanya bwononefu mu nsi inna allaha la yuhibbu almufsidin allah tayagala bakolaki tayagala bwonoonyi sente yo leka kugiteeka wali bwononefu giteeke allah subhanahu wa taala wakolaki wayagala olwaliyo nga tugeze nga tubali tugenda kusamira waliyazu billah gende wamwe mukike wamulabe sente zibateekawo nga bagenda okusamira oli ateekawo emmotoka n'abaana ne mubatwala n'abakazi bonna nga bagenda basanyufu naye ku jjuma oyinza ogiteekawo tugenda okusala ejjuma ati kisoboka olina abagana nente gye mujja okulya yange osiraamu sente zaffe tuziteeke ki awo allah wazaagala omusajja bw'aba agula malaaya wali ewayibingira agula sente mmeka kati oyinza okuba omanyi subhanaka allahumma